Neyongera okwebaza enkya n'eggulo mu kulambula kwaffe buli gwe akkalidde wansi n'osalawo okulambula ensi yaffe n'omanya nti ddala Uganda kula. Bingi nnyo ebizze bibeerawo omwaka guno kasookedde gutandika sinakindi nga gukomekerezebwa eno tufunye ebizibu ebiwerako mu ggwanga lyaffe. Twagamba nga nti nno okulambula tulambula ensolo, ebinyonyi, amazzi, ensozi n'emigga n'ebirala ebisingawo, oba nga ggwe omuntu tuzze tugamba naawe okulambula okutandikira wuwo oba mu makaago, mu ndya, mu nsula, mu nnyambala ne mu neeyisa yonna gy'oba weeyisizaamu. Kati nno nga tukomekereza omwaka essande ebbiri eziyise, mu pulogulaamu yaffe eno ebyobulambuzi tuzze tukulaga n'ekimu kitu kyasembeyo okulaga gwe agenda okulambula nga onoolambulira ku mazzi enteekateeka gy'olina okubeeramu oba oneeyisa otya ng'ogendera ebiragiro n'embeera yonna bannaffe abakulambuliza ku mazzi oba ng'onootambulira ku mazzi amateeka g'olina okugoberera. Emiguwa gyo girina buli lw'ogenda okwambala life jacket n'olaba nga emiguwa egiyita mu magulu go wakati nga tigiriiko, life jacket eyo gyegendereze nti eyinza obutakuyamba kubanga ekigendwa ky'emiguwa giri kwakasa nti gwe tosowokamu. Ne life jacket yonna ojja kusanga nti bw'ojambala obwambazi bwoti kyangu kyakusowokamu n'ogwayo. Kati yensonga lwaki bassaako emiguwa egyo. Ekyokubiri, abantu twambala life jacket emirundi mingi n'otambulira ku mazzi olwaleero n'otagwamu n'otafuna kabenje, n'otambula enkya n'otagwamu, naddala nga ffe abatambula ku nnyanja buli lunaku ffe. Kati ne bannange abalala bandaba abali eyo ku bizinga by'Essese, ebizinga by'Ekyaggwe n'ebizinga by'Ebuvuma abatambulako buli lunaku, ng'atambulako buli lunaku omwaka ne guggwako. Ne munnange tomanya buzibu ddi lwe bunajja. Lw'onoogijjako life jacket eyo n'ogamba nti sijja kugyambala ku luno. Kwolwo osanga munnange obuzibu bwe bunajja, ate ogenda ogikunuukiriza ogikwata nga waliwo munno agitutte oba nga waliwo nga oluusi munnange ogende bwotyo. Kyova olaba nti ennyanja nga bw'ogambye nti ettagimanyidde, waliwo munnaffe gwe baatugambye nti yagenze okutaasa banne, yavudde ku lukalu naye ate n'agwamu. Naye singa omubuuza nga badde akyali mulamu nti omaze emyaka emeka ku nnyanja, agamba nti nze mbaddeko era abantu bulijjo mbataasa abagwamu, nze kafulu wano mu kutaasa abantu. Naye olw'okubanga kwolwo tomanya kizibu kikijja, weesanga ng'olugendeddemu. Tusaasira nnyo bennyini ddala bannaffe abasobodde okuba nti nno bagendera mu kabenje k'eryato lye twabalaga mu pulogulaamu yaffe eyayita, naye yonna tuvuddeyo twabategeeza nti tujja kuba tweyongera okubalambuza ebitundu ebitali bimu, naye nga mu pulogulaamu yaffe eno eya Uganda ekkula tugamba nti nno gondera amateeka ate n'ebiragiro buli kimu kijja kuba nga kitambula bulungi. N'olwaleero sibasudde muguluka nga bulijjo Hamani Kalanzi wano ku Bukedde TV tugenda kuba twongera okulambula nga tulambula mu nnambula ey'oku mazzi oba entambula ey'oku mazzi nga yanjawulo nnyo ne kwezozze olaba mu pulogulaamu zaffe ezeeyise. Tuzze era tukomyewo eno mu bugwanjuba bwa Uganda.
tugenda kuba tuli mu district zino eziwerako nga 3 nga tugenda kubeera wakati wa district eya Lubirizi, Kasese awamu ne Kanungu. Nenga byonna tugenda kuba tuli ku mugga guno oguyitibwa Kazinga Channel. Njagala omanye Kazinga Channel kyeki era byafaayo ki ebiriko. Ye lwaki wano utugenda okulambula wayitibwa Kazinga Channel. Osobola okutebenta ekilomita eziwerako okutuuka mu kitundu kino, era utukira wonna oba waddembe oba wasuze mu kitundu kino osobola okukeera n'olinnya eryato n'olambula ebyobulambuzi ebirungi ennyo ebisangibwa ku mugga kuno, bw'oba wakumakya oba wa mutuntu oba olw'eggulo. Olabira bino nga tutandise eryato lyaffe ery'ekawungeezi nga tuli ku mugga kuno oguyitibwa Kazinga Channel. Kazinga Channel eno eyogerwako mulambuzi munnange naddala Munnayuganda omulungi egatta ennyanja 2. Kuno nno nga kwe kuli amannya ag'ekizungu nga kuliko Lake George ne Lake Edward. Nga byonna nno bw'okubigatte ewamu omugga guno Kazinga Channel guba ku kilomita 40 okuva ku nnyanja endala okutuuka ku nnyanja endala nga bwe nkutegeezezza eya George ne Edward. Nga bw'omanyi omugga bwe gufaanana gwo teguba na mayengo nti nno nga ag'ennyanja nedda, wabula guba guteredde ntende nga gwe agenda okuyitako ojja kusanga nga buli bakkubo utuguyite omuseetwe omulungi. Olwaleero nno nga tuli ku mugga guno tugenda okulambula ku nsolo ennyangu ennyo ezimanyiddwa oba ezirabwa mu bitundu ebirala, naye nga kino kifo kya nkizo nnyo wano Kazinga Channel tyojja kuba osobola okubiraba mu bungi oba mu muwendo oguwerako. Muno nno mwe mujja okubeera embogo, envubu, enjovu, bo bannaffe ze bayita embizi ez'omu nsiko, n'ensolo endala nga goonya, mpozi n'ebinyonyi eby'omuwendo gwe agenda okujja wano ate nga bituuka wano mu biseera ebitali bigere nga bijja buzi olw'embeera ennungi eya wano ku mugga guno kwe tuli olwaleero. Envubu n'enjovu n'embogo zibeera wamu kubanga buli kimu kirina emmere gye kirya. Enjovu n'envubu ezo zirya muddo, naye goonya eyo erya ngege. Naye wano we tuli tulaba waliwo envubu n'embogo kubanga zino ensolo zonna zirya muddo, zibeera za mikwano, tezirina kiki kye kikosa ku ndala. Kati awo tutuuse tulaba bird sanctuary, eno bagiyita Kazinga Bird Sanctuary. Wano we tusanga species oba ebika by'ennyonyi ennyingi. Kati ku nnyonyi ze tulaba wano mu maaso gaffe waliwo ze tuyita Great Cormorants. Great Cormorants zino z'ennyonyi eziwuga ku mazzi, ne tubeerako ne grey-headed gulls, nazo tuziraba awo ku Bird Sanctuary. Kuliko ne Egyptian geese, zona nnyonyi ziwuga ku mazzi ne zifuna emmere mu mazzi, ate ne tuddayo ne tufuna endala ng'ennyonyi ze tuyita pelicans. Naye nga situna bagenda wala nnyo, katusooke tummulemu katono nnyo n'oluvannyuma ate tugenda kuba tweyongerayo n'okumanya ebyafaayo bya wano tuli Kazinga Channel.